Alright, omuyimbi Shiba yatuuse dda munnangate mu Japan n'omwana we Amiru, so ng'ate abadde n'ebigambo munnangate by'abadde akkaatiriza wano okufiira munnangate ku mazima. So ngenda kubeera nga mbikuzannyiramuko mu maaso awo, so ng'ate Spice Diana anyumidde munnangate Gomez kw'ossa ate ne Rema Namakula munnangate ku ceremony wali bampita Jaminati nsinzira ku Jaminati Yugi, wabula kansooke nkutegeeze nti kasita obeera nga tonnaba kulayikinga vidiyo ogirayikinge kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba. Ntandise munnangate ne Shiba yalabiddwako idda, yatuuse dda munnangate mu Japan, agenda kubeerayo munnangate ne show ez'enjawulo esayidi, wabula nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako abadde wali munnangate ne Amiru nga bali mu kutuuka. Akuze munnangate omwana we kuba kati atandise munnangate okutambula, so mu katambi kano akalala yabadde nga yatuuse dda munnangate mu kifo ekimu wali munnangate mu Japan, wabula ekibadde mu katambi kano abadde n'obugambo muganda wange bw'abadde akakasa. Shiba kinakwagalako oyogera mazima Uganda abatakwagala bakulegeze nkwagala nga bw'ogezaako munnangate okulaba kabadde kakutte vibe akatambi k'omukulu oyo nga ali munnangate ne Shiba wali munnangate mu Japan, so ng'ate nga nkwongeddeyoko omuyimbi Spice Diana muganda wange bw'atyo yabadde ayambadde munnangate Gomez nga bw'ogezaako okulaba ku ceremony emu. Ebiseera ebisinga nti nno mu weekend emikolo munnangate kitambwira ddala munnangate wali welo, abayimbi ab'enjawulo munnangate babeerako munnangate ku mikolo gino okusanyusa munnangate abantu, so Spice Diana naye bw'atyo munnangate we yalabiseeko ku ceremony emu bwe yabadde anyumidde munnangate Gomez omukyala munnangate Spice Diana, so nga nkwongeddeyoko n'enkyekingako ne ku Rema Namakula munnange naye bw'atyo, wabula bwe yabadde afaanana. Wabula Rema Namakula akatambi kano kalina engeri gye kasesezaamu munnangate abawagizi be. N'asooka n'akubamuko munnangate bupozi mpolampola, so yoyo nno omukyala munnangate Rema Namakula ku mukolo ogumu gwe yabaddeko, so ky'olina okukola kusubscribinga, ebisigadde byonna biturekere kasita obeera ng'osubscribinze obeera oli ku muzigo munnangate mwereere wali wonna.